Tata yangamba nti abantu babeera bali mu bwetaavu oba wakyonna ky'obeera olinawo. Kati nange zino sente za taata n'engenda ziba taata ajja kitegeera. Kamba zino ze nninawo nakubadde za taata ne taata ajja kitegeera. Banaye ne sente z'abasajja bano kulaba ebintu ebinaatambula kuba obulamu buyinza olemera awo. Ani yatutte sente z'abasajja? Ani yazitutte? Mwana wange walabye sente z'abasajja, abasajja banzise obusente bwabwe. Kyokka bangambye sente tozitwala, ne ngamba sente kanzitereke, wange tewali buzibu yadde n'akamu. Walabyeko ku sente zange? Ani yatutte sente zange bannaye? We bituuse kati ngenda kujjayo majambiya, ngenda tema omuntu, bannaye njagala sente zange. Njagala sente zange, ngenda kutema. Mbulira gye watadde sente zange. Bannaye njagala sente, ngenda kutema, mbulira amazima. Tuzireeta sente z'abasajja. Leta sente z'abasajja, saagala kummanyiira. Taata wagamba nti wabeera olinawo ky'olina nga tubalibwa abantu abali mu bwetaavu, obayamba nange nabayambye. Kale wulira, enkuta emikwana nti sente walidde za nnyama ya East. Abasajja ne bangamba mbunno kijangu tugende nkusale. Taata, nkusalire nawe. Nkusalire wali mu ovakedo nkutwale. Nkusalire wabingamba ati nange nani. Tonkaabiza jangu tugende n'olya sente z'abasajja. Bana akuziika be waziwa, jangu tugende. Tondwisa yitawo tugende, twagala nnyama ya walidde sente z'abantu.